Hallelujah. Amen. Twebaza Mukama abooluganda. Olwa crusade y'olwaleero eteekeddwa okubanga ejja kuba ya njawulo. N'olwekyo twagala okubaaniriza giyite ntya obangambe nti eri controversial kubanga abalina ebiwundu b'ensonga gye twogerako ebibuuzo byammwe nammwe bikambwemukko, naye katukkirize Bayibuli eyongere otulambululira amazima g'ensonga gye tuliko. Nsumba olunaku lwajjo twawunzise nga tuli mu Matayo 19 ne tulaba olunyiriri olw'omwenda oba olyawo olulowoozebwa nti luwa ebbeetu omuntu okugoba ate n'awasa omulala. Naye okusinziira ku kunnyonnyolwa kwe twafunye olunaku olwajjo tusobola okuyimirira ne tugamba nti tetwasanzeewo bbeetu lyonna. So wetwagala okusimbula olwaleero tubaaniriza mwenna Mukama abawe nnyonnyini ddala omukisa. Tukubagiza abafiiriddwa, tuzzaamu amaanyi abawulira nga muli banafu, ate era nammwe abawulira nga muli bulungi tubasabira ekisa kya Katonda kyongere okubanyweza nga tutambula olugendo luno. May God bless you. Tusaamu ekitiibwa abantu abagoberera nga tebakomentinga naye nga gye muli mugoberera. Mukama abawe nnyonnyini ddala omukisa. Twebaza mwenna abakolebwa obulungi nga bino byogerwa n'abakolebwa obubi nga mukiwulira bulala. Kitiibwa Pawulo yagamba ebyo ebintu bigwana ne bibaawo mu lugendo lw'okutambuza enjiri ya Mukama waffe Yesu. So mikwano tubaaniriza nnyo. May God bless you. Pastor Mukuye waali kamusaba atulamuseeko ate tubeere nga tweyongerayo tukyekulungulira ku nsonga y'obufumbo bwe bukwatibwa n'ebibugenderako ebizze bidibagibwa nga bisambirirwa nga birinnyirirwa. Mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo butatukolimira, mwebale kugoberera, mwebale kusharinga. Tuli ku nsonga ezireeta ebibuuzo ebingi mu mitima. Ekintu ky'obufumbo kireeta ebibuuzo bingi nnyo okuviira ddala mu kulabagana. Ani alaba mukazi ow'okuwasa? Mukazi yalaba oba musajja yalaba? Musajja yaba ow'okuwasa oba mukazi ow'okuwasa. Eyo debate namba eri awo. Fusizi debate ey'okubiri kyangenda w'abasingo. Ani atwala munne ewaani? Eyo nayo debate ekyali awo. Who introduces who? Who introduces who? Byonna bibuuzo biri omwo. Juzi nalaba ne debate mu bavubuka. Ntwale kye simanyi. Nga baagala gamba kyolo. Oyingira otya mu mukago n'ekintu nga tokimanyi? Olwo nga bafunye busamometa ogenda okikebera. Balina ozanyisa abavubuka akebera. Eyo debate eri awo. Ntuba tukyali awo ne baleeta Dawale yafubutuka nno mu baligolisi nti tusasule Dawale. Basebo ne banyabo Dawale si kika kya mpale wabula ebintu ebitwalibwa ku buko. Dawale kiwulika ng'empale z'Abaseveni. Okuwala okunene. Naye Dawale bye bintu bye tutwala nga tugenda okwanjula.
tusasula abakazi tetubasasula dawale kasimu oba si kasimu abazadde basala ebintu oba akasimu tebakasala kubago bangantu yagala kusima ate nonsalira omwana gwe muzadde owobulenzi makomo ate yeyegulamu muzaale si privilege mu okuzaala omuntu omukulu nga simwe mwamuweerera ebyo byonna bibuuzo enkola y'emikolo tugiyise tutya okuliyimbira mu kwanjula bwe mwanjula ne bamumpa ku kyakinona ki mu kwanjula emikolo awokka embaga mu bayibuli ziriwo ebibuuzo biri awo biveeyo bantu babuuza bwetuuka ku mikolo abalokole tulye oba baba batuuka mumukolo ali oluwombo oba talya bwe bakuwa emmwanyi ozirya oba tulya bwe mugenda embaga kikulu oba si kikulu ogatta bwe ngattire wa diisi simanye wa registra ani ayina ogatta bwe batugatta okutuyingiza mu kidaala bikulu bwe bangatta ne batampa certificate ekola kimbufumbo okuzza omuzigo kinene gye kiri oba tekiriyo bwozza omuzigo ozza kiki kyotatwala ebibuuzo bitambula mu bufumbo okuva lwe butandika ani ayogera from the word ani initiator okutuuka kwani atulamula okutuuka tweyite tutya oba Sakira amwita switi oba Daali amwita akyakinonya senga wayogedde ekikyo abala mami switi Daali baba ye biki bye tuba tweyita era tubyeyite ku kyaki tubyeyitire mu ddiiro ebyo byonna bibuuso okwenuunira ku bituuti nakakiraba ku mikalo mu makanisa amanene nga eddakiika lumala bagata pasita n'aduumira kiss one another omu yali agatta mass wedding n'agamba mpakaza kiisi whoever kisses better than the other omanyi bw'okola emisobi mu luzungu ebanga etali nsobi efuuka design olinga abeera nga akuba ekifaananyi abantu bamanyi okuwemula kwe kwogera mu Luganda omuntu ayogera ekigambo mu luzungu naaba nga tawemudde n'okyogera n'okiteekawo naye kyogere mu Luganda oba wemudde munywegeregane buli muntu nywegera munno munywegere abaana ne besoozaawo kamera mu bantu all that stuff church bwekumala ebyo byonna byonna bigiremeredde enkwata yaabyo byonna byonna nga biri disorganized abakazi nga bakutte nga batwala olugambo boogera ku babba baabwe in the name of prayer request tusabireko talina maanyi naka ebyo byonna yakafankunaalya yeekutte mu bufumbo olwaliro buli wetukola ku semina z'abafumbo ebibuuzo bibaawo twegatte mu kusiiba during fasting
twegatte otyo abeewabe b'omukazi balamu bo ebyo byonna bikyali bibuuzo bwe bakyala bamale ennaku mmeka bamale ennaku mmeka bingi nnyo twambale tutya mu baana abaana batuzaale bameka tuzaale abaana bameka waliyo okukwesoni awo ogunene family planning yabwe katonda ogwo nagwo kukwesoni kuli awo bwe ngikola ngenda mugeyeena ngenda mu ggulu buli omu awo alina bibye nga bwe tugamba twajjula omwoyo mutukuvu anse tubulira ki omwoyo omu katonda omu bayibuli emu obulokozi bwe bumu ansa ebula etya ebyo byonna bibuuzo waliwo n'ababuuza emirundi ejaki ejya nota badde manyi gino egy'okukuba akapiira nati golo mmeka ebyo byonna bibuuzo byammwe lwaki obufumbo it is a mystery naye ebibuuzo byabo bw'obikuŋŋaanya byaddibwamu mu bayibuli kati twagala kuddamu ekibuuzo kimu olwaleero ku ebyo byonna bassebo ne bannyabo ku bibuuzo ebibadde bibuuzibwa ogunene twaguzeemu Matayo 19 twagambye teragirako kugoba bakazi ogw'obwenzi adultery yalagira goba bakazi ogwa fornication before kati ate fornication before nga tebannaba kumuwasa fornication oyo ate wa buwangwa wa kalicha ya Isirayiri kubanga mu Uganda mwe temuyina ssuuka waliwo yakikubuuzizza eggulo saakirabye yakibuuza gwe ndaga nti wabitegedde yagambye ekitegeeza abatali vagini tubagobe abawala abatali vagini tugobe nga wamuwasa n'okizula ntali vagini onojjawa purufu ng'oteeka okuba nti kalica si yammwe kalica y'Abayisirayiri ogenda tukakasa otya teyabadde vagini ate naawe olina kumala kwegatta naye okumala okukakasa nti vagini kati bw'onoomutuleetera gw'onooba na bukakafu ki ng'ate naawe weegasse naye era abatakyali vagini mpozi abage tuli kibokka bo be bainsistinga nti Bikira Mariya wadde mubaayi yeegatta naye father alemerako n'agamba amazima ali vagini abasajja abagenda mu ssomero ne basomera emyaka 10 n'egi ate era kisinziira kyosoma ekyo kye baasomayo esoma obulimba emyaka 10 basoma bulimba okatirwa oyongera ku omubeererevu n'azaala omwana n'asigala ng'ali vagini n'azaala Yesu n'asigala ng'ali vagini n'azaala bayakobo n'asigala ng'ali vagini n'akula omukazi omukulu omwana we ne bamutta nga alina emyaka 33 ng'ate ne bamulekera ne Yokaana azaalemu ne mu Yokaana n'afa luvannyuma nnyo nga yaliko ne mu kisenge ekya waggulu ne bagamba mbeerera kaakati mmwe eyo kalica si yaffe ekkanisa y'abamawanga fe obulokozi buno twabuyingirira batubayipaasinga bubayipaasinzi ffe tuyingira olugi luggulwawo ku musalaba naye tulindako omwoyo amale okujja omwoyo officially ffe atuyingiriza mu bikolwa by'abatume 14 okukkirizibwa n'eri abatume okukola assimilation bw'atuyingiriza kati amateeka obuwangwa bwa Isirayiri tebutukwatako obuwangwa kalicha yaabwe muno mu Bible the Bible erimu ebintu nga 3
bayibuli erimu obulamu bw'ekkanisa naddala mu ndagaano empya bayibuli erimu obuwangwa bwa Isirayiri kyokka bayibuli erimu kopatire constitution eya Isirayiri era candlestick ye national emblem eya Isirayiri gye bajja mu Kuva 25. Okay, ebyo tubimaze tugambye abagoba abakazi mwabagobera mu kyawandikibwa kikyamu olina kuba mu Isirayiri era ojja kujja otubuulire ekikakyo oba oli Muleevi oba oli mu baki Wasikali Isikali Yuda ojja tubuulire ekikakyo Idi Amini Benjamini ojja tubuulire ekikakyo mwogwa. So basebo ne banyabo ebyo twabyogedde ne tubalaga obuvo n'obuddo bali batwalanga essuuka gye baplayingirako sex ne bagitwala ne bagitereka mu maka gaabwe wano ewaffe it is an abomination. Eyo culture ya Buganda initially yali efaananamu ne culture ya Isirayiri. Amazima bino si gobawezo gamwe Abaganda beteekawo ate kweteekawo Isirayiri eyina kati nze Isirayiri ngisinga lwaki tekkiriza Katonda ejja kumukkiriza naye leero genda mu Isirayiri ojja kutya tetugisinza. There are some people who worship Israel. I don't worship Israel. Naye nkugamba kalicheyo yalimu ebyaniringi ebintu byebyo senga nga agenda wana mu Buganda senga nga alumba mpaka ku kitanda n'asomesa era senga nga akebera essuuka enkeera senga yazikebera. Bino tuli ku by'abakulu tobiwuliza abaana abato bona bibawuliza gwo n'omanya ye ate empisa embi zonna ze twogera muzikola tebalaba babe batamanyi nti wagoba nyaabwe. Bino tubyogere nga muwulira andi mwe mtayagala kwogera bayibuli ebyogedde kali bayibuli okayita katabo ka kyama kakati wuliriza basebo ne banyabo senga bwatyo bwe yakolanga edda naye yo kalicha yadiba teri mu customary laws zaffe tetukyagitwalanga ekikulu era senga n'amala jja nkuwaabira lwaki you have deprived me of my right to privacy. Omazeeko eddembe lyange erya mu Luganda privacy eryenkiso eryokwekisa lyeddembe oba olimazeeko mbirwa basenga beba tebakyakola ekyo twakimaze. Matayo 19 abasumba muyige mukole notisi muve mu katemba nti oyo ayogera yani ayina degree meka ayina biki ayina church yenkana. What is the size of the kwaba size ya church ndoza church yabwe nene ani akulimba mbu church y'amazima egejja church y'amazima tegejja gweteka wali kanisa ng'obagamba kimu ndabye emizimu mukaaga nga gijja gikutambulirako nga gyambadde gambuutusi eza yero olabe bwogenda okujjuza baagala ebyo oliko ebikolimo 9 ekimu walinnya taxi kyawanuka waggulu nekikugwa mu liiso awo akimale banne kale kyogaa ziri ezirina obudomola bw'amazzi obweweta ne bugenda paka ku geeti y'emulago zesinga obulamu maama gwegenda bugenzi wali ku 2 abantu baagala okubalimba ekisusse. Okay, so Matayo 19 toddamu goberamu mukazi yenna toddamu kisoma bwotyo. Bayibuli teyagamba adultery yagamba fornication ng'ate Yesu kyava abagamba nammwe mbagamba tyotyo temugobanga bakazi bammwe okujjako for fornication preserving culture ya Isirayiri. Ate anyweza kino abatume ne bamugamba bwe kiba bwe kityo
si kirungi omuntu okuwasa bwe kibanga Yesu bw'akyogedde baategeera nammwe tumanyi mwategedde kati tuddamu ekibuuzo ekirala empeta zivaawa ani yalagira Katonda ali aweya ku mpeta empeta kikulu mu maaso ga Katonda basebo ne bannyabo tutandise bwe tuti waliwo ekintu kye tuyita covenant omukago covenant eba n'ebitundu bitaano ebikulu endagaano eza bayibuli ekisooka mediator omubaka ow'endagaano ekyokubiri sanctuary ekifo mwe bagenda okugikolera ebyo byonna biri mu bayibuli ekyokusatu terms of the covenant emiramwa egy'endagaano ekyokuna blood oba sacrifice oba dawale oba price omuwendo okuba ku ndagaano gye mugenda okukola ekisembayo ekyokutaano seal or token akabonero oba envumbo oba stamp seal token nvumbo stamp kabonero ekyo ekikola endagaano okay endagaano y'obufumbo eriko twazuula nga gavumenti eyina ekyayo ekiyita contract ezaffe era nga nazo contracts tuziyita covenants tusinga ziyita covenants lwaki tuziyita contracts lwaki a contract esobola okuggwako ebeera ya time period eyina period contract ate covenant naddala eziri divine ziba everlasting teriyo option yonna yakugimenya contract ebaako conditions ezigamba abcd bakiti nkusazaamu era contract eza gavumenti esobola okusazaamu obufumbo bwonna ku bintu ebyangu byonna naye nga yo gavumenti ibitwala ng'ekikulu for example gavumenti mukazi wo bw'agaana okwegatta naawe osobola okuloopa n'ogamba I don't receive conjugal rights. She has denied me of my conjugal rights. Certificate. Gemateeka gensi. Osobola ogamba yakyusizza eddiini. Eyo fakita nkulu nnyo. omuntu okukyusa eddiini n'omugamba namugobye yalokose osobola okugamba ali rude nnyo gyendi she's too violent oba he is too violent she tortures me oba he tortures me gavumenti esobola okuwa ebbaluwa ey'okumugoba ebintu byonna gavumenti byeyateekawo kwe tusobola okuyima okugoba abakazi buli mukazi ayinako ekimu kitegeeza tewayinza kubawa bufumbo tewayinza bangi balina so ebya gavumenti biri right naye twakkiriziganyiza wamu nayo
nti ekintu ky'endagaano kikulu ne tumajinga gavumenti netukkiriza ekisooka ffe twagigamba nti bayibuli simwe mugirondera ba mediators ab'endagaano. Katonda yalonda ba mediators ab'endagaano ze. Gavumenti si erondera Katonda ba mediators abagenda okuwandolinga endagaano za bwa Katonda. Betwaliise bakabona ba priesti. Very good. A priest Kristo yalonda kabona agenda okumediatinganga okubeera mediator wakati we nendaga ne kulwa abantu. Yes. Ye kabona si gavumenti. Era ebintu byonna ntwala omukisa guno okubalangirira n'okubagamba endagaano ze mukolere ewa DC owa Registry of Marriages tewali yamuyita. Gavumenti yamuyita era accountability aligiwa gavumenti. Ekibaddusa ne mudduka ba mediators Kristo be yateekawo. It is lack of trust. Tebesiga. Lack of transparency. Tewali bulambulukufu. And fear for the mistakes you made prior. N'olw'okweraliikirira olw'ensobi ezaakolebwa kwaba abasooka okugattibwa. Abo bonna buli gwola baddukira ewa RDC nga mulokole bamugattire mu ofiisi ya RDC manya simanyani ani agatta kaso abo bonna bagatta oba bali gestura n'ogenda n'ogenda nagatta mu bayibuli eyo tayito tetugirina tetubamanyi ng'abaweereza ba Katonda era kye baweereza kiba kya gavumenti n'obwo bufumbo bwa gavumenti. Therefore the government has a right to dissolve that marriage. Gavumenti egattulula wadde bayibuli eyoffe tugamba kufa kwokka kwe kugattulula abafumbo. Olunyiri twalulabye twazirabye. Kati mwe bebagattire ewa DC bwe baba batukuza obufumbo kino si Mukama waffe yagambye nze mbaweerera amagezi mugende mpola mpola ne pasita akuddemu eyo abasabire. Why? Ekyo kyokka mwalaga you don't trust in what God oba abantu Katonda be yateekawo okubeera ba representatives b'eggulu. Mwaluzinga trust mu ba mediators ab'endagaano abayimiriddewo ku lwa Kristo. Mwaluzinga trust mu Bible eyateekawo ba priests. Ekyo kyokka anti Kristo yagamba Samwiri, Katonda yagamba Samwiri tebaganyi ggwe wabula baganyize. Baleke tebaganyi ggwe naye baganyize. That moment you denied God. Tuli mu kutereza misingi. Weewaawo. Buli omu weeke biri mu kirowooze. Think about it. Bayibuli ega n'aleeta Kristo n'agenda n'aleeta abamu n'abawa abalala bannabbi abalala babulizi banjiri abalala basumba abalala basomesa nti abo be bagenda omukuliza ekkanisa mpaka bweneetuuka ku bukulu obw'ekigera ekya Mukama waffe Yesu. Bwano tabataddeemu bali ba RDC ba DC ba registra taboogedde ebyo si ye yabireeta. Bw'aba si ye yabireeta muli ku kiwaanyi. Embaga gavumenti egisaamu ekitiibwa n'ezaffe ezissaamu ekitiibwa
naye okwekiriranya kw'abasumba bonna bonna wokibabuuza kubanga era katonda yateekawo gavumenti katonda yagamba bonna bakaddiye baani abakaddiye aboogera bwe batyo balaba tebakyali innovative wadde okugaa nti bayibuli egamba they don't check even in the bible bayibuli egamba tukondera abakulembeze abatufuga kati gwoba you are there for nothing you don't have a reason to live omuntu mugambe mu bayibuli tetukiraba nga tuddukira emisiri bayibuli egasimusanze aserengeta emisiri okukima obuyambi olwo lunyiriri mugenda tunoonyeza tuli omwo mu Isaaya omwo kyakebera 3 watyo mwe temuluwandiika abalala mpaka we naaba waliko rights ku lunyiriri olwo kakati nkubuulira bayibuli egamba zimusanze aserengeta mu Misiri okunoonyayo obuyambi 3 olusooka Isaaya 3 olusooka woe unto those who go down to Egypt for help woe ne bwolekera woe unto those who go down to Egypt for help yali akigamba Abayisirayiri yabajjayo e Misiri naye okulowooza ngu Abamisiri ate be bagenda otugatta nga gyewo amasanda ani yamuwa olukusa okugatta ffe constitution eyaffe yiino bali eyabwe ebawa olukusa ndala jimpe wali ewa constitution eno eyaffe buli kintu mwe tukikeberera. This is our constitution, this is our grand norm. Every law that is inconsistent to this grand norm called the Bible is null and void. Buli teeka eritassa kimu ne Bayibuli libeera teriyimirira. Tuba tuligoba kyokka ate neeno egamba eno constitution eya Uganda naye egamba buli teeka lyonna eriwakana ne constitution eno lijja kubanga lirangirira okuba null and void. Every law that is inconsistent with the constitution, through the 1995 constitution of the Republic of Uganda, is null and void. Ate neeno egamba nti buli kintu kyonna ekiwakana n'ekigambo kya Katonda ekiriko inconsistent ne Bible null and void. Kakati wano bano ono alina ba mediators be baradisi baani abo ono alina ba priests priests be bakola ebyabwe be ba mediators be bayimirira ku lwa Kristo. Ba Paulo be baga nti mungoberere nga bwe ngoberera Kristo. Ate ono ababe abalukira wano naga the president will be the fountain of honor. Nakka wansi nga bagenda bakola honors ne bakola bintu byabwe ne babitegekera bo batembero bikyusa eno bagikyusa 103 no 102 bagikwatako kati ate muno tokwatako nyingo n'emu wano tekuli kayingo eno yo tekkiriza. The Bible has no provision of being changed. Era yatuuka negamba nti omuntu yenna alyongerako oba alitoolako agenda kuyitibwa mutono. Geyena eno yo terina provision ya kukyuka, eno erina provision yo yennyini enkyuka gye baba bagikyusaamu. Egamba amateeka agamu negogera amanya negamba they will be changed. Some laws here can be changed through referendum. Bible takirina kati twe a wider sense. I would argue and advise the church to stop going to those people mbagenza kola holy. Kati mark the word holy. What is the meaning of holy? Amakulu g'ekigambo butukuvu gaba tegavuddeeyo.
omu bamugatta nga RDC nga amugase alina wali omwenge DC agatta nga bwanywa kibiya nakisawali nagamba sembere maize mukebera goni nkeberera nga yenna tabitegeera nga ali awo yenna ina yatamidde dda eriiso limutunguseyo bweriti agenda gatta abamu kwabo abakungu ba gavumenti abakazi babalema obufumbo bwalema abo ne buddale mukati kati beba bepankirako babagatte ate nga twasoose kusoma qualities ezigamba nti omuntu yenna okubeera omuweereza wa Mukama twabasomedde qualities qualifications 23 amakage tulina okukakebera nga muweereza olaba bagobye amaca bamugoberawo yagamba ate kuba amaca yagoba ba amaca nagamba it must not be a recent convert. Mutimoseewo olaba bagobye pastor nga amaca obutemolera ku kanisa ate oli atalukukanga abasumba namwe ne mukkiriza ekyo okkiriza otya ekintu ekifaana bwe kityo ngo basoma lunyirimu yagamba oba godi yasinga obukulu muwulire ngo yakuwadde obuyinza gavumenti yatuwa obuyinza kino kiriko choice toyinza na kotinga lunyiriri olwo egamba gavumenti yakuwa olukusa one waffe agatta ku kyaki ne mukulu Nelson agatta Lubega agatta ne Manindos ne dokita agatta kati abo bonna bagatta lwaki gavumenti yabakkiriza naye ne bwetandi tukkiriza bw'ogatta omukazi gavumenti ekulangirira okuba irigo pasita bw'agatta nga teyamukkiriza emulangirira okuba irigo n'embagayo eba kansodi kakati oba gavumenti ekamba embaga zemugatta mmwe nzibanfu ezaayo ani yazimansirako omusaayi okubanga so sinfu thick bayibuli tezitongoza ezaayo nezaffe constitution tezitongoza compendium of laws ey'abafumbo marriage act tezitongoza kakati acts ezo bwe ziba tezitongoza eno neno bano nga tetubatongoza ezaabwe ziba zityanga ziririgo era nga tuzibalanga entukuvu ne tuzikkiriza nze kyenva nyimirira mu kisa Mukama waffe kyeyampa n'okuyitibwa kweyampitira okutereeza layini ntereeza layini nga nkugamba buli gwe baagattira owa RDC toyina njawulo ne gwe baagattira mu muzigiti toyina njawulo ne gwe baagattira kwerosi toyina njawulo ne yayitayo banne abataka b'oku kyalo kyeyamaani akulira amalwa n'amugatta mukirowooze tonyiga bunyizi buli ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nti waali kakati gwogenze mu ofiisi lwaki weekweka okweka ki kakati gavumenti yegamba embaga balina okiranga emirundi emeka ebyo gwoyina nobituyamba balanga emeka balanga esatu kakati ate wa RDC balangirawa balanga ebirango ku CBS bateeka ku luggi. Can you imagine what an imperfection? Even the government cannot achieve its objective. Ekirangisa ki tuleme kukola ndagaano nfu kuyingiza contract ng'emabega waliyo endala waleme kubeerawo nsonga
eyinza okuba inconsistent oba okulemesaamu oba okusalisaamu endagaano eno naye bo bateeka ku luggi amateeka gagamba ku luggi transport eyinza okuba munda mateeka go gali kiriya kati gwali ogenze ku ofisi ya Jeswa nkulika amanya g'abagole be baba bagenda okulanga babatimba ku luggi babatimba oba wabweru awalabika tokkirizibwa kuteeka watalabika walina okuba nga walabika bw'oteeka mu kasonda n'oga nalanze envalidi teyinza kuba ntuufu kaakati ate ffe kanisa twagala lujjudde waliwo mu mmwe muntu yenna mulika ensonga bayinza okuga nti oyo wange kati obuuza kyawandiikibwawo ekyo ekyo kasita tukulaze nti teryakkirizibwa kuddamu kuwasa kyetukebera kabona yakikebera kasita bagaye nteri kuddamu kuwasa eyawasaako kati ffe tunaabategeera tutya kukulanga mpaka wanaafubutukayo omuntu n'agamba oyo omusajja wange ng'omulala baali bamugatta mukazi we ng'ali mu kidaala ng'ali mu kidaala atudde baamutemyako yali busiya mukazi we baba batandika okulayira baabuuza waliwo omuntu yenna ayina ensonga akukemutera okubuuza ebalobera okuyingira mu mukago guno omukyala n'awanika omusajja n'afeyintinga omukazi n'asikayo certificate n'agamba omusajja wange simuwanga sisayininga divorce kyokka ebyo ebyokusayininga fene waffe tebiriiyo. You are not supposed to sign anywhere again. You sign once and for all. Yes, certificate get signing anga tuyingira tuyina ya budget entrance no exit. Tetu signing a certificate yonna of exit. Buli ayingira mu bufumbo bawe galiddemu. Gwe gwokwata akabiri itiko singo no kajjayo nga mukisosokolo inamu kamu fenna tulina kamu concerning with marriage fenna tulina katika ekibiriti kamu gwe bwokasaza edda twagendanga mu kyalo nga tuva ku mbaga tuvudde ku mbaga z'omubyalo ne tukomawo ssaawa 8 ku 9 ogw'ekiro maama n'abuuza ettaala yeeririddawa musoke muwamate ekibiriti ne bakinoonya bagenda okunyenyaga mulimu akabiriti kamu kamu katosooka kasaza ettaala mumanye gyeri akati ettaala giwamata muzikiza n'ebula n'agamba kasaze bwe yakasazanga kakwokya mpaka bw'otuuka kemulina n'okatuuzaako n'ekwata bwe bufumbo gwe kasito weetantala n'oyingira mu bintu bino oba okasazizza tuba naaka teri kalala omala kufa ne bakkiriza okusaza katonda n'akuwa akabiriti akapya so bassebo ne bannyabo omukago gwe tuliko ba mediators bensoose mediators of the covenant bakabona b'omukago ne tugenda ku part 2 kuba buli ndagaano zonna temuwakana zaalina ba mediators mu bayibuli mulimu endagaano enkulu 15 Adamic covenant Adamu ye yali mediator Abrahamic covenant Ibrahim yali mediator Noahic covenant Noah yali mediator Mosaic covenant Musa yali mediator ngero omulala yenna olaba ne mubana abaali abayisirayiri Katonda nga teyakulonda kuwaayo saddaaka nga tokkirizibwa
n'omala ogitwalayo ngo ebigenge bikkuba mugate bamisiri bannammwe ye ati waliwo agamba bajja omukima kati ze bagaye nyina emyaka ngenda mwana mwegi maama ezo zonna kulizimansi zewakalya bagaye embolo kiba kinnuma nnyo tujja kutereza layini without fear or favor mulokole mumisiri agatta atya akulayiza ki agambe amala akusabire ki omukisa agulina akugatta ye bamukebeta obufumbe bwe buli ayina abakazi bana naye n'agatta bwamba tugende ku sanctuary ekifo the sanctuary yabanga important mu Bible era eri important ekifo kintu kikulu. Our God is a God of positions. No position, no possession. Agamba Ibrahimu abufaabo jangu tugende bwenkuweera omukisa. Musula 12 afa ku position. Yakobo yezizika agamba kino kifo. Guno mulyango gwa ggulu. Yezise jinja. Waliwo ebifo bye yeeroboza. Nebimu ebye-10 yabigambanga mu bitwale mu bifo bye neeroboza ebyekireevi mu Levitical system. Kati gwe mu ofiisi bakwanira mulogi mwonoonedde mulogi mu kasenge bere bagatidde mu kasenge era gwe nga tozuula nti ebyo byebifu. So not all holy things are legal, neither are legal things holy. Nti ebitukuvu si bye by'amateeka newankubadde eby'amateeka si bye bitukuvu. Si buli kitukuvu nti ate mu sayidi y'amateeka kiyita. Ekanisa enoonya engeri gy'eneenyumirwa ng'enyumirwa ne gavumenti. Buli we munaanyumirwa nga munyumiddwa ne gavumenti yammwe yonna eribaako ng'ekkanisa nga gavumenti ekigwa mu kifuba omukwano gw'ensi bwe bulabe eri Katonda. Kale bandikoze ebirala naye tebayinza kuzanyira ku kintu kya bufumbo. Befeso 5 ebiyita mystery ekigerageranya na church. Managing marriage is equivalent to managing the church. Chofola ba Bible yegamba mu kanisa Kristo gwe mutwe gwe kanisa ye mwami. Ekimuyisa omutwe si kuba nti ekanisa kyekirawansi naye ono ye master of the church. Ate mu maka n'atugamba omusajja gwe mutwe era n'atugamba abasajja tuli mu kifaananyi kya Kristo. N'agamba abakazi mugondere abasajja bammwe nga mugondera Mukama waffe nga bwe muyinza okungondera Yesu atugamba. Kati bino ebintu by'obufumbo si byakwegatta, si bya konjugo. Simanyi biki si ebyo bisukkawo. Marriage is beyond sex. Agambye lwaki yatulagira tuwasoomu ensonga yagiwa musumba yawa nsonga yali anoonyeza dde eri mutya owulira. Ate mu mutima gwa Katonda ye marriage kyayonja. Mayindi emuli ku zadde anoonye zadde eriri mutya. Kitegeeza alowooleza mu next generation.
Chovola bezzadde eritamutya akugoba abaana be batamutya. Yagamba Eri abaana bo tebantadde mu kitiibwa. Eyo twavaayo. Ekifo kikulu. Genda jindi genda boti genda mu kibuga bwe kiti genda Katonda wa bifo. Kale gavumenti bwetu bwe twakkiriza ebifo ebyaffe nekkiriza bigattirwemu. Embaga bwe yakkiriza kubanga ekkanisa nga abaaliwo abategeevu abaali civilized nga tebasobola kukkiriza kutwala church mu ofisi ya RDC yababeera senior pastor mu ddakiika ezo. Amakanisa ne bagawa layisinsi okugatta. Naye layisinsi eyo si ey'eggulu. Eteekawo legal grounds. Eggulu liba lyatuwa. Eyatuyita mwesigwa. Era yatuwa obuyinza. Naye olw'okunoonya amicable ground, gavumenti etuwa layisinsi. Embaga ezeetera eziregistering. Abantu ebaregistering musobole okukolera mu gavumenti eriwo. Ne tukikkiriza. Sanctuary tujogeddeko. Kama ayina ebifo byeyeroboza n'ateekamu ba mediators. Ekiddako teri ndagaano etalina terms nga basayininga busayininzi. Teriyo. Zonna. Wiiki eno yonna ne wiiki ejja neereddako abali ku audios za WhatsApp zaffe betusupplying enjiri eya audios. Tuli ku covenants. Tugenda bawereza covenants mpaka buli emu nga tugituuseemu. Kebe ya marriage, kebe yaki, zonna tugenda zikyalira. Enjiri eyo bagikuweerezeeko oba togifunye. After all, see assent. Okay. Terms of the covenant. Emiramwa gy'endagaano. Oli bw'akayana n'ekyo aba taliimu mulamwa. Ye yennyini. Kubanga endagaano mukkiriziganya ku ki? Okulagaana ku ki? Ezo tuyita terms. Kati terms z'obufumbo bino bye bibaamu zirina kubanga zikulembeddwa love. Zonna unconditional love, irrevocable love, love eri open. Kyetuva tukibuuzaamu ebibuuzo love. Are you going to love him? Onomwagalanga mu bulungi ne mu bubi. Nolekanga abasajja abalala bonna. Onooleka abalala bonna. Nobeera wamu naye yekka. Nobeera n'ono yekka. Ennaku ze mulimalanga muli balamu mwembi. Ennaku ze mugenda okumalanga muli balamu mwembi. Mu bugagga ne mu bwavu. Mu bulungi ne mu bubi. Mu bulwadde ne mu bulamu. Kaakati akajanja k'Abapentekooti abatagala kusoma Bayibuli zaabwe baagala nnyo okwongera mu bintu bya Katonda. Mbo baggyeko negative party. Mbo obubi nga tebuliiko. Endagaano za Katonda ziba zino nsomera Baluumi 5. Baluumi 5. Baluumi 5 olunyiri olwokubiri. Baluumi 5 olunyiri lwakubiri. Agambye mpaka ku lwokuna. Through whom we have gained access by faith into the grace in which we now stand, and we rejoice in the hope of the glory of God. Not only so, but we also rejoice in our sufferings. Kati access gyagambye.
we have gained success. Access. Sorry. Through whom we have gained access. Child access. Fe twafuna omukisa. Okwegatta ku ndagaano. Yes. Endagaano eyo eri mu Befeso essula ey'okubiri layini okuva ku ya 12 awo ng'okuttewo tuddewo. Abefeso essula ya 2 okuva layini eya 12 egambye, remember that at that time you were separated from Christ, excluded from citizenship in Israel, and foreigners to the covenants of the promise, without hope, without God. Very good. In the world. Without hope, without God. We had been alienated from the covenants of hope. Kakati tufuna access kusubi lino kati alitandika mu Baluumi 5 olwokubiri baddiremu okkirire musumba. We have gained access by faith into the grace in which we now stand, and we rejoice in the hope of the glory of God. Not only so, twafuna access, we rejoice now in this hope. Kitegeza tuyingidde mu ndagaano, endagaano gye tuyingiddemu kati atugamba not only so, but we also rejoice in our suffering. Kati gwani ajjawo suffering. Gwani agamba titojja kirayira mu bulungi ne mu bubi. Ebintu bino si bya lugezigezi, byakusoma Bible, byakusoma. Muve muganti gundi yagamba Bible yegambye etya. Gwosinga Kristo bwe baali bakoze endagaano ebajja e Misiri, endagaano gye bakola baaliirako enva ezikaawa, bitter herbs. Gwani agamba mbu endagaano ya Kristo ojja giyingirako wawooma. Marko 10:30 lugamba temuliremwa kuweebwa bino byonna, n'asibako nakano wammanga. Marko 10 okuva ku linnyo lwa 3. Marko 10:3 nga tonnabikuunyuulako sooka owulirize. Mulimu emboozi ze mwogera nga zinyuma, ng'era abantu be bakubira endulu, wabula preach it pastor, ne mbafuuwa amazike. Naapukira n'atuyana agamba lwe mulyawula entuuyo ku mafuta lwe mulirokoka. Wammasoma. I tell you the truth, Jesus replied, no one who has left home or brother or sister or mother or father or children, all fields for me and the gospel will fail to receive 100 times as much in this present age, homes, brothers, sisters, mothers, children, and fields, and with them persecutions. And with persecution. Eno endagaano gye mwayingiramu gye baatuluupinga ne tugiyingiramu, tulina essuubi ddene. Naye agamba temusuubiranga ssuubi lyokka, musuubire n'okubonaabona. N'atubulira n'ebibala bye kuleeta, agamba mulindire n'okubonaabona, kubanga okubonaabona kwe kuleeta okugumiikiriza. Okugumiikiriza kwe kuyamba ne kubawa empisa, character. Empisa ze zireeta essuubi. Essuubi teriyiwa, n'olwekyo okwagala kufukiddwa. Agamba suffering produces perseverance. Perseverance produces character. Character produces hope. Hope does not disappoint. Ebyo webiggwa, love is poured in your hearts. Byonna biri awo. Kati gw'oleeta lumaturity mbigobye mu kanisa eno. It is good kanisa yo. Gwani abigoba. Febe tetubirayira wano. Ffe wano twabikana okwatula ntate obulamu n'okufa buli lumirumiru bwe mutayige mmwe bakulembeze bammwe. Omuntu akusomesa ekimugoberera nga naye bimugoberera. Kati gwe n'okwata mmwe abagaa nti bibagoberera.
ate mmwe mutoola mmwe abagobererwa ebizimu ebingi ne muwoono ono ekikyo ne kikutuka obujulizi bwabawa nti ekikyo kyakutuka mmwe mukikutula olw'akasente ke muwaayo mmwe kubanga amagezi ge matono ogamba kingoberera tozzeeyo ne ku ssente gwozza okuwa ye talinaamu lukebe era ye yenyini ayimira n'abawa obujulizi ani yandaba twatandika ne baani wano nali bubi kati ate yerabira nti mwe mugaggawazizza mwe bagamba mmwe kiki abalemeddeko naye sijja mukwano gwange akwata nnyo ku mutwe gwange nagufumita saagala kukikola bwentyo saagala kikola ate kimisiriko kijja banyiiza ng'ate nze ndi muntu wa bigambo bitono ayali basewo ne bannyabo nkugamba empeta tuli ku bufumbo tuli ku terms zino tubadde ku sanctuary tosobola zijjamu ne tutengera mu terms endagaano zonna zaaliko ekintu ekiruma olaba ne bannamateeka bakimanyi boyo babuuza kye bayita consideration bagamba every contract to amount into a contract oba to gain legal force there must be consideration kati bwebabuuza what is consideration bayinza okunyonyola bwe bulungi oba amagoba oba okufuna oba essanyu oba ekintu kyogenda okukwatako ne bagamba oba obulumi okufiirwa obi byogenda okuyitamu banyonyola consideration ne bagamba it is part of the contract gwegenda obabuuse mmwe kyemuyita consideration mu luzungu eno bosi kye bayita consideration basooka ne boogera ebirungi bye boogera profit additives consents gains given or gained to you all ne batandika loss detriment ne boogera ebya negative suffered basooka ne boogera gained ne batamunebaga suffered ekyo kye banyonyolanga banyonyola eyo kanzirukeyo musumba terms temuzikwatwako mu bulungi ne mu bubi otira ki okulayira ekyo mu bubi kitegeeza balo bwagaananga obilayira bajja kukugoba muyinza obutafuna bubi buno obwekuba nti mufunye embale oyinza obutalemala naye osobola okukaddiwa nga n'obubi ku luno bugiddemu agire tomanya obubi ne bujja n'oziba amaaso muwakana kye kibambaza galubindi ki kisoboka therefore basebo ne bannyabo tubuzaayo paati tumaze terms twasoose mediator twamumaze ne tugenda ku sanctuary ne tugimala ne tugenda ku terms kati tugenda ku siiru tugenda ku seal sanctuary ne twagimaze seal of the covenant seal tukozesa ringi lwaki mu siiru zonna eziri mu bayibuli zonna ringi yesingamu amakulu ng'ogyeko nyina okujjako endagaano empya mu ndagaano enkadde yesingayo amakulu empeta mu lwebulaniya mu isirayiri ensi yonna nga tetututera ku mmeeza emu abalokole n'abatali balokole bakkiriza nti empeta erina amakulu
mu Isirayiri empeta bakiyita mu Lwebbulaniya bakiyita tabath. Tabath kitegeeza to sink. Eribo empeta bazikozesa nga bakibalanga sinking, okubbira. Okay. Kati obufumbo empeta yesobola yokka okugyayo amakulu ey'ekigambo tabath. Manya mu bufumbo tuyinamu ekigambo kye bagamba the two shall become one. Kati meaning y'empeta bwe tugikwambaza nengikwambaza nenzija nenkwambaza empeta kanje yambaze abagwagwa bajja keditinga bamanyi bajja keditinga awo nga nkwambaza empeta batutandike ntunula nnyo omulabe ndabe waanaatuyita kakati bwe nzija nengikwambaza nenjikuteeka ku lugalo amakulu nkubuliddemu ombuliddemu olw'okukkiriza kiri Yesu kyagambye the two shall become one. Nja kukubuliramu ombuliremu tubeere omuntu omu. Ge makulu Abayisirayiri ge balina nga tetunnayingira ne mu Bayibuli. Era nga tetunnafuna ku kifo we bagitadde mu Bayibuli. Rebeka bagimuteekako maama w'abaana. Rebeka bagimuteekako. Ojja kusoma Lubereberye 24:47. Isaaka bwe yalera Rebeka n'ajjayo empeta nga talina na bw'abisomye ennyo. N'agijjayo lwaki? Mu buwangwa bwabwe ye yali yetegeeza nti lazima kukkiriza. I am going to sink, you are going to sink, we shall sink. Kati those who don't think ne bata kumpeta ne bakuba. Yiyo tabath. Empeta amakulu ag'okubiri etegeeza authority mu Bible. Lubereberye 4 n'olunyiriro lwa 4 mpaka 42. Lubereberye 4 etegeeza buyinza. Authority mu Bible. Tusome Musumba soma. Lubereberye 4 mpaka ku 42. 4 lugambye nti Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. Kakati nebolekera. Yes, sir. Farawo bwe yalaba tukyali ku makulu ga mpeta. Yes, sir. Farawo bwe yalaba Yusufu ng'ajja mukolera ndeese amakulu ag'okubiri ndi ku authority. N'ajjamu empeta ye. Era mu Bayibuli oluusi bazita signet rings. Kubanga buli mukungu yabanga n'empeta. Ekyo tukikakasa mu byawandiikibwa. N'ajambaza Yusufu n'abanga amuwadde obuyinza ku Misiri yonna. Kaakati ffe tujjawo obuyinza obwo bwe tukwambaza empeta. Authority kijemba nkuwadde. Bakolinse ekyokubiri ekisooka 7 ovendooza ku lwa 7. Bakolinse ekisooka essula ya 7 olunyiriro lwa 7. I wish that all men were as I am, but each man has his own gift from God. Otyo One has this gift, another has njagala that. omusajja taafuge mubiri gwe n'omukazi taafuge mubiri gwe. Omukazi taafuge mubiri gwe. Katandike n'olusooka. Otyo
Now for the matters you wrote about, it is good for a man not to marry. But since there is too much immorality, each man should have his own wife, and each woman her own husband. The husband should fulfill his marital duty to his wife, and likewise the wife to her husband. Verse 4, the wife's body does not belong to her alone. Very good. The wife's body does not belong to her. Soma. But also to her husband. Potyo. In the same way, the husband's body does not belong to him alone, but also to his wife. Omubiri gw'omukazi tekugenda kuba gugwe. Nate waliwo omulala agenda okutwalako obuyinza nga yagufuga. N'omubiri gw'omusajja waliwo omulala agenda okutwalako obuyinza nga yagufuga. Kati wano tuwanyisa empeta, tuba tuwanyisa authority. Obuyinza bw'omubiri gwange sikyalina buyinza. Have authority over my body. Nawe bwompa oba ogamba also you have authority over my body. Ge makulu g'empeta ag'okubiri ge makulu. Yes, sir. Era bonna babanga mu authority babanga n'empeta zino. Lusinga baziyita silent. In fact, ojja kusoma ne mu Danieli 6:16 n'olwe-17. Naye olw'obudde tusome Esita olabe empeta wano nga nnyingi ze boogerirako awo. Ekitabo kya Eseza. Ekitabo kya Eseza essuula 3 olunyiriri 3:10 mpaka ku 13. 3:10 mpaka ku 13. Esebo agambye, so the king took his signet ring from his finger and gave it to Haman, son of Hamadatha, the Agagite. Keep the money, the king said to Haman, and do with the people as you please. Then on the 13th day of the first month, the royal secretaries were summoned. They wrote out in the script of each province, in the language of each people, all Haman's orders to the king's satraps and governors of the various provinces and the nobles of the various people. These were written in the name of King Artaxerxes himself and sealed. Yes, sir. And sealed with his own ring. Nga baba ne ring nga era ze zikola nga siiru nga bw'ateekako ring ye n'agikonyesa ku bbaluwa yonna zaabangako stamp, zaabangako engeri ya empeta zibaako siiru. Twogerako authority. Kakati awo wonna ojja kusoma osome Esita mu kitabo kya Esita essula 8 layini ey'okubiri ne Esita essula 8 layini ey'omunaana mpaka ku 12. Awo wonna boogera ku mpeta. Gwoga sigiraba olaba mukazi mpya. Of course oba mutuufu. Bw'oba oyakatoyinza kulaba kintu kyonna mu Bayibuli. Musumba. Yes, sir. Mu Yeremiya kuwa amakulu ag'okusatu. Later. Empeta etegeeza hard to change. Nti si kyangu okukyusa. Ekintu ekizibu. Impossible to change. Katonda ayina birowoozo ki ku mpeta. Mu kamwa ke mwali muvuddemu ekigambo mpeta. Ng'ogyeko abantu bye bagamba. Katonda naye awa empeta ekitiibwa. Okay. Yeremiya 22 olwa 24 lugambye, as surely as I live. Nga bwe ndi omulamu ogenda tutegeera luno olunyiriri. As surely as I live declares the Lord. Otyo. Even if
You, Joachim, son of Joachim, king of Judah, wear a signet ring on my right hand, I would still pull you off. Katonda yayogera ekigambo ng'agerageranya ekintu ekyandibadde ekikalube ennyo ekiri irrevocable nga bwe nagamba nti nkubuulira ne bw'otema ekikata ku lwazi okwo kulayira mba ngeraageranyiza ku kintu nti tebatema kikata ku lwazi tekisoboka. Katonda yajjayo omutima n'agamba nkulayirira Joakim ne bwe wandibadde empeta wulira nga tonnakirowoozaako mu ngeri nfu agamba ne bwe wandibadde empeta kati waliwo akalaba agamba musumba nga talina alo nze empeta nkula mba naaba bwe nzijako nendekaawo nga nerabidde empeta zange kyesirye kakati Katonda agamba Joakim nga kiva mu kamwa ka Katonda nti ne bwe wandibadde empeta ku mukono and azigamba on my right finger ku ngalo ey'omukono gwange mbadde nja kwambula olwanyize. Katonda mu bizibu by'amanyi kuuma is a covenant making God, is a covenant keeping God, is a covenant living God. Kati kyava agamba yagerageranya ku mpeta nandikwambudde ne bwe wandibadde empeta ng'alinga agamba empeta tebambula mpeta naye gwe nandikwambudde. Tusomye Yeremiya 22:24 gwerawo newona nga tolabawo bannange lumu Katonda alimpa sente nenkola lediyo eyange nembatereza nga tewali ankuba ku mukono nenyinyonyolanga obutakoma naye muyina omukisa nti tukozesa kasimu twandibwatudde ensi nga tukozesa ebyawandiikibwa ne tusoma. Ayagala okuyiga n'ayiga, atayagala n'olekayo nze mbakunaabye. It is hard. Empeta tebagijjaako eri eyajjako empeta n'agisuula n'agikuba buno buuma kubanga omutwe kuuma tosobola gandi buuma bino biyina amakulu amalala. Bayibuli tebasoma busomi nga mawulire. Nkuwa amakulu amalala ndeta sebo gateke empeta etegeeza affection era mu abagendo giyingiramu salawo leero oba obivaamu obifeemu Mukama takunenya kisyo choice sobola okubeererawo naye abatakiweebwa era oba ojja kwaka hinza okwaka n'obula n'okukwata ekiyenje. Nkubuulira mugiyingire nga mumanyi empeta etegeeza affection. Luka 15:22 tuli ku makulu ga mpeta mu Bayibuli. Luka 15:22 wogedde bwe wati. But the father said to his servants, quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Omwana yazaawa bwe bamala omudiscoveringa n'avaayo kitaawe n'akakasanga ono ye mwana we kye yasooka ogamba muleete ekyambalo muleete ne ring mpeereza eri wamma muleete ring ne baleeta ring kyetwagala mwe mubigyemu n'amasappa mangi gwe kasiteeba ring tolwanagana nayo. It is a signet kabonero. Bwaba toli mukungu bwaba tusobola kuwaayo mpeta ate nze neewuunya nnyo bannayuganda nnyo
ku lutalo lw'empeta nakyewuunya nnyo ku bannayuganda omusajja akubira empeta ebbanga okumala emyezi bwe yamala n'abaako gw'ayambaza empeta ng'afukamiza okugulu kumu ng'abatudde ogubiina gwonna anti kasita kuteka pulasitiki yaya ebimanyi bakola foto okay kakati akapeta ate ne bakuba enduulu ndetendete naye naye mukama nga yakuwadde naye kwegamba abooluganda mulimu ebintu ebyekiyaayi omuntu simanyi nze obulumi bwange buli wano nti obutamanya lwaki buleekaana nnyo omuntu n'oleekaanira omwezi mulamba myezi 3 oleekaana otimbe ekifu kyokka nga n'abakutudde mu maaso bataddewo effolooma z'emitwe tujja kweyanjula amannya nga tumaliriza haleluya kakati wuliriza tugambye empeta etegeeza tuli ku kino ekigambo affection omwana eyasaawa kitawe bwe yamulaba embracing omuntu bw'agaananga okwambaza empeta nga yeebuzisa amma empeta yawandiikibwawa ate buli ababibuuza bayiba ŋŋamba buli muntu yenna abuuza ebyempeta baba benzi musumba bamubabuusa lwakuba baali ba student ŋŋamba ababibuusabuusa kati ba student kati gojja bawulira era nga babibuuza ng'asomye bino omala bimusomesa nze nsomesezza abaana baffe ne bagamba obuntu bwo bwe mulaba buyita ku gundi ku social media ku Facebook obwa papa ti papa yasazizza mu bayibuli buli bwolaba nga papa yenenya musitaani n'abuuka n'agenda ku basirika n'agenda ku St. Peter's basirika n'atuula waggulu n'awalampa waggulu ku musalaba ate abafirika tebannayiga photoshopping kyekintu kyenzudde oba ani ali bibasomesa kale babasomesa geography photographic interpretation naye era obalaba bonna olaba nga bali densi ku photoshopping aba 7th day be bateekayo ebintu ebyo ebya paapa kati abalokole ne balondawo ne badduka mu kyaki paapa asazizza mu bayibuli nnaku za luvannyuma enkomerero etuuse ensolo yennyini paapa asazizza mu bayibuli excuse me be knowledgeable ng'agisazaamu atya gwe tomanyi nakumanya bayibuli ya sword Catholic Church yagiwandiika as Catholic Church eya sword ya application leero emu kuzisinga amaanyi kati bwe yakita nga bagirwanyisiza ku kya bayibuli emaze okutta besse n'esalawo ekyembulesinge n'eragira neega nti kale naye good news gye tutateekamu mazzi gye mubamuwa abato abaana abasoma zino endala mubaye good news naye naivi zino endala twali twateekamu ebintu ebimu naye kale tugende mu maaso balina application kati paapa yasazizzaamu nga olukiiko walubaddemuwa abadiventi okuva ku wadigo balimba bulimbi bw'oba oyagala genda okebere last chance nga tuli ku badiventi olabe ebyama bye tukubikkulira bye twakubikkulira ku mukyalo oyo yatandika obu 7th day gwe bayita Ellen G. White twakalaba in fact waliwo mukapasite yakyuka omuadiventi mukapasite yakyuka abaana batuleetera obujulizi abantu batuwa ebintu nga muntu yawulidde last chance eyabaye yaabwe ey'abasiraamu kweri series kweziri eya catholics kweri eno yaba pentecosto abaana baligisangako so tubadde tugamba kitegeeza affection omuntu alina okwagala agenda okukulaga okwagala omuntu agala nga okikwambaza weekubiraawo n'atandika okikweshoninga eggulu likweshoninga oba ne katonda ali aweya
gwe kimanyi Katonda naye bwe yali agerageranya ku mukazi gwe yaleeta n'amujja mu musaayi mu Ezekeri 16 ayina gwe yajja mu musaayi naye annyonnyola nti yamutimba empeta yenna ku nnyindo mpeta, ku matu mpeta, buli wamu mpeta, ku kundi mpeta. Yatimba mukazi w'empeta, yatimba omukazi, yatimba omuwala ono. That was an allegory. Mu Ezekeri essula 16 ndowooza layini eri mu 18 eyo. Naye bw'ovaawo kumpimpi nkuwadde okuva ku ya 17. ompadde ku ya 17 soma. You also took the fine jewelry I gave you, the jewelry made of gold and silver, and you made for yourself male idols and okay. Avudde wala ndowooza. Avudde wala? Avudde wala. Azinoonya leero ali off. Okay. 16:12. And I put a ring on your nose, earrings on your ears, and a beautiful crown on your head. So you were adorned with gold and silver. Your clothes were of fine linen and costly fabric and embroidered cloth. Baja gisoma musumba. Bono gisoma yonna. Ne kukundi yatuka n'ateekako oba nja kyetegeeza ku nnyindo. Baateekangako wano nga kakwatako okaleeta bulesi ka ring ne kakwata ku matu rings ng'atimba Katonda yakyogera. Wali musaayi nekujja musaayi nekuleeta nekunaaza nekutimba empeta nekukolako naye era wannobako n'onvaako. So God is aware of the rings. Natera okumala tugambye ategeeza affection, favor, acceptance. Kyembaddekaawo mwana yazaawa bamu affection yali favored yakkirizibwa okuyingira. It is a welcome point. Engeri gyerimu akatuli kano coming okumuyingiza empeta, kumuyingiza mu mutima gwo, kumuyingiza mu magezi go. Omwana yazaawa kyebava bagimwambaza n'ebyambalo byaliko mugenda mwedibyadibya mbule bw'otayambala bamwambazanga buli gwe baateekako empeta nga bamwambaza. Okwambala nakyo kikulu, oyambala bulungi. Juzi waliwo yajja nagati nze infection nabadde ndaba tebiina namakulu okusaasaanya nga njagala banga tirena mu kinu. Excuse me. Tugoba ggwe. Katonda yagamba tiseruwale nyimpi ebeere munda. Biri mu Bayibuli. Ekigiteekesaamu oleme kunamira ku kituuti. Naye bonna bayambala akanzu bakabona. Kati gwoba ogite mu mpale ya munda. A short is an underwear. Kali kya Bayibuli tekiriza kwambala bishorts kujjako ng'ogenda kwebaka. Okay. Empeta etegeeza dignity and honor. Okusinziira mu Yakobo 2:1-9. Naye kati abataziraba mu Bayibuli basoma ki? Abantu banoonya njiri ekwata naawe. Enjiri gy'obuulira ne bakufuuwa. Kati wano bagambye bye tubuulira gwe olaba yakufuuwa. Gwe bukyanga otandika lasti kyansi wali owulidde akufuuwa. Bantu banoonya bafuuwa basente tegeerekeka. Bakufuuwa ne bakutuuza mu bipapula kubanga obagondezza obulokozi. Buba bulokozi? Mugugu. Obatikudde omugugu gw'obulokozi. Ensi eguluba n'obulokozi. Ogenda kusoma tugambye Yakobo 2 essula olunyiro olusooka mpaka ku lw'omwenda. Naye paati gyenjagala gye musinga agamba abo
mwabe empeta be mutuuza mbifo ebirungi bokka abempeta be mutuuza abempeta be mutuuza mbifo ebirungi byokka mmwe bwe mulaba abambadde obubi n'abagize bati ne mubateeka eri emabega abambadde empeta kitegeeza it was nga buli akulaba n'empeta akuhonalinga kati ba ashers ne bakemebwanga nga baddira abantu abambadde empeta nga bokka be bayisaawo ne babatuuza eri kyetugamba mu Bebulaniya 13:4 ky'obufumbo bwa kitiibwa olulabye bonna omala tulaba olw'omusumba okujja omutwe mu Bayibuli eri bonna. Okay, suppose a man comes into your meeting. Osoma wa musumba. Ndi mu Yakobo 2:2. Yakobo 2:2. Suppose a man comes into your meeting wearing a gold ring and fine clothes, and a poor man in shabby clothes also comes in. If you show special attention to the man wearing fine clothes and say, here is a good seat for you, but say to the poor man, you stand there, or sit on the floor by the feet. Kakati, wano chetwa tujayo. If you see a man wearing a gold ring, a golden ring, ayambadde empeta ng'ate ya zaabu, baazambalanga nga mpeta, oyo ne bamuyisaawo kitiibwa eky'empeta, kitiibwa kya mpeta, nga bakubala okuba honorable bwa mpeta. Kakati ffe kye tugamba mu bufumbo ekyo kikolera wa musumba, naye musumba naawe tuleke bakipa mulimu bonyanga akima omupiira mu kasonda akazibu. Waliwo akasonda kolina okumanya obufumbo mu Bebulaniya 13 olunyiri olwokuna musumba alusomaawo. Bebulaniya 13:4. Bebulaniya 13 olwokuna. Okay, 13:4 lugambe, marriage should be honored by all. Marriage should be honored by all. And the marriage bed kept pure, for God will judge the adulterers and all the sexually immoral. The marriage bed should be kept pure. God will judge. Agenda kusala omusanga abe basaba hausigalo ku kitanda. Bosi taliwo, mama taliwo, noleta usigalo. Agamba ekitanda kisigale nga kiri pure, ate obufumbo bubeerenga bwa kitiibwa. Kakati ekitiibwa kino tukikebedde mu James nga nakyo empeta ekyexpressingako. So bwe nkuwa empeta mbazi gwe batannawasa mpeta balota kuwanga mu ku kitiibwa n'aka togambanga nti kale nga tangattanga naye nga mpa ekitiibwa. Gwe nno kabuyi gwagula omwokye gwolowooza mbu kitiibwa. Maye kakazi kattu bagenda okuvuumula n'obusapatu babusuula ebweru. Abo abasajja don't trust them. Don't trust men. You know very much that you wither like flowers. Mukunkumuka mangu abakazi ng'ebimuli. N'olwekyo kimanye kitegeere. Kaka nakasembayo Abamisiri bwogera mu Egypt empeta bajogera ekigambo kye bagituuma bagituuma eternity obutakoma ye Egypt eyo ye research balowooza ku mpeta ebyo byebisembayo ku mpeta. Therefore empeta basebo ne banyama tosobola kyejjako yesiru gye tuteekwa. Olaba na bali ate betwaganya ogatta mu makooti betwaganya ogatta ate bajjayo empeta nga bona olunyiri tebalina era naye kibali mu bwongo. It is worldwide. Empeta zijjudde buli wantu wonna. Kyokka ekyo sitegeeza
nti nsimbye empeta eza musumba yiga ezo ndala era ekyo sitegeeza nti nsimbye empeta za musoke Musokiki. musabo twasamiranga nga mulimu akakomo ka musoke mbamu empeta ya musoke omugo gwa musoke effumu lya musoke Era ezo zezayiga. Ezo zezayiga. twagala zayiga si za bufumbo. tugenda kweyanjula amanya nga tumaze basebo ne banyabo empeta tesobola kubeera invalid teriggwawo mulekerawo okulowooza okusinga bwe kibagwanira bayibuli bwegamba mu Bebulaniya no mu Baluumi 12 manyi tojja kufuna maanyi gabikkulayo Baluumi 12 essuula agamba tekibagwanira kulowooza kusinga bwe kibagwanira lwakuna nsomera ku lwokuna tulabe Olwokuna lugambye just as each of us has one body with many members and these members do not all have the same function. Ani soma lwokubiri tuwulire Olwokubiri lulala bw'oba wagenze mu 12 oba Bebulaniya 12 dukebere ati waliwo juice yaŋŋamba bwe nabuuza olugiriri naga kati n'ennyiriri lulo lubadde lukubuze ng'ogamba ndokoke oluyiri lugamba kibagwanira Bebulaniya 12 olwokusatu. Soma Bebulaniya 12 olwokusatu. Consider him who endures such opposition from sinful men, so that you will not grow weary and lose heart. In your struggle against sin, you have not yet resisted to the point of shedding blood. Nerosirwe. Olwosirwe tufu. 12 olwokusatu. 12 nsomba somo oli eyo tuwulire. Bebulaniya tekibagwanira kusinga bwe kibagwanira. Okay, mulukeberawo nga bwe tufundikira kanso lukebere Hebrews oluyiri olugamba tekibagwanira kulowooza kusinga bwe kibagwanira. Bayibuli bwemala okutuwa bino byonna faawe tulina bigoberera unquestionably. We have to accept, to believe. Endagaano za Katonda ziri unilateral, zibindinga side emu, zitusiba era tetulina option either kugaana Katonda oba ne tugamba tukkiriza era tugenda bigoberera. So basebo ne banyabo babagatte era Saala ngenda kubasabira Saala buli mukazi atali mugatte naye nga yeegatta nebba te Mukama abayambe muligolayizinga ekisabo ekiri muyite mateeka toba na safe toba safe. Amateeka ga gavumenti teka ku safeguarding, amateeka ga Bayibuli teka ku safeguarding, teka kutaasa. N'olwekyo mukkirize mugende mu makyaki babagatte ne churches zikendeeze ssente mujje commercialism mu kugatta endiga. Obuliga bwe bukuze mwagala nnyo bayita bataata naye abaana bo bwe bamala okukula omwana ayagala kuwasa ng'omusaba ssente. Tumanye nti kale kuliko efi gavumenti gyesaba. Yo gavumenti bweri awa mother Uganda yo ne bwesaba ezeekala zityayo maama bwali. Nations, states are mothers. Naye states obwa mother bwazo
bulinga bwa mbaata embaata egoba akaana kaayo nga kagisoose ku kyokulya n'ekikasukoola mu kamwa tebulinga bwa nkoko ekyo kye bayita state kati ekyaki talina kweyisanga state kale ejjeko fee factional zitya tye agatta kyekyaki ereme kuyingiramu expenses bamuwadde amafuta nti otyo bamuwadde kino wekiri emitwalo nga 2 wekiri 3 twala 3 gyandi bamaze ne bujjako ekya gavumenti kiringa oba 7 simanyi kabona tayinza obutayogera byama bya gavumenti naye gavumenti kibanga 7 kyakina zituumuula maama nnyabo kyakina ebala bwegatta emigogo ena eba mu bukadde 2 gavumenti ne bagiwaako mitwalo nga 2 agasse ne bamugulirako eccupa ya soda n'ekindaazi kyayi ne zigaggawala lwaki mukalubiriza obuliga mujje emiziziko mu kugatta mbweza ebyuma endiga bulijjo teba kimu kya 10 bulijjo mu nyumba mubeeremu emmere eriwa eri mu nyumba eriwa eza certificate ez'okubatiza kyaki mbabuulire mutaamye sente zibamazeemu mbwe mubatiza obwana mbu certificate nga muteekawo certificate dedication certificate ya mitwalo 2 okudedicatinga omwana gwo omwana w'endiga gw'omukristaayo eyazadde akaliga kazadde n'ogamba akaliga njangu kusaleko ebyoya kiki omala kumpa byoya kale basajja mmwe ne bakazi mmwe mukama abalaba eriiso lya mukama libalaba likatonda abalaba akaligako odedicatizeyo omwana olwedde bawa dedication gift mundagaano ekadde tukiganyi ne mumpya yesu bamuwa kakati bamala okuwaayo ate ekiweebwayo mu bbaasa ate ekiteekesawo ka certificate ate nako bakagule kyekyaki abantu mbagambe bugambi mpaayo 3 ndi bubi mubabatiza ate obuliga yesu agambye mugende mu mawanga gonna nga mubabatiza mu nsi yonna okubayingiza mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukufu ani yabatiza mu bayibuli n'asaba abantu sente tubatwale tutya mubasabe transport naye kuba kubala kwa kikaaki nga weegaseeko bammemba bogenda okusolozanga buli lunaku obutateekamukko tukkiriza bizinensi naye bizinensi zammwe muziteekemukko kasente bantu bebugenda okubatiza certificate gibagwe kansooke mbaleke nobaleka waliwo ekibuuzo should unmarried pastors wed people lwaki tugambye mediator gwe wakkiriza muteekawo mu kifo ekyo gwe omutwe gwo bwe gugamba kyonaagwanidde okuyimirirawo ku lwa kristo ng'atambuza obulamu bwa kristo akole emikolo abeerewo ku lwa kristo lwaki eno ndagaano agiofficiating agatte abagatte nze naye amagezi ge ŋŋamba ebya bakansolinga
nze gye namugobako kubanga sikakasa nnyo byajja tubuulira era waliwo single pastor yakola olukuŋŋaana lw'abafumbo ne bajja baali 15 ng'omusomesa mukuye yatusanga twebuulira nga tusomesa engeri y'okubeerawo ebuliri biki twasomesa ebintu bingi najja n'agamba ebyo byonna mbiwulidde naye mbabuulira kusaba kusabi kusaba kwe kutereza buli nsonga yonna nze mpulira nnyo abafumbo nga mugenda mu deep obufumbo kusaba busabi waliwo ekirema mukama kusaba naye byemuddamu nazina enkuŋŋaana z'abafumbo zino tezirina makulu naye bwe tusabira wamu nga church mwe mutukuvu atuluŋŋamya nkootinga ye nno tokola mu photoshopping n'ojjako ako nkootinga ye yayogera lwakisingo amanyi ki lwali wasa lwalitegeera you cannot run swimming outside water era nze nsanyukira abawasa kugamba you are welcome ku platform egenda okukukebera tuba tugenda kukukebera kyekibuuzo ekyo maze okiddamu embaga z'ekikungo zikkirizibwa okulirako awamu kukkirizibwa kubanga omukolo gwa mukama oba ole communion mumukola mu kikungo lwaki oba okola amalala nogaze tebagatta nagundi taata yatuyitira unity everything that is against unity is ungodly embaga z'ekikungo eggulu lisanyuka n'okusanyuka kakati awakanya ekyo kristo lwakifa agenda tutwala lumu obugole bw'omwana gw'endiga butuuse bwetesitesi naye akima omu ku lunaku lwe olusembayo akime omu amutwale akime n'omulala tumubuuze yi yesu kiki saagala kikungo savisi z'ekikungo we ziba zeziri conferensi z'ekikungo nga ziri valid okole communion w'ekikungo buli omu nga ayagala ekikungo lwaki guno omukolo tokkiriza oba oyagala abantu ku mbaga yo bajje bangi lwaki toyagala ekintu ekyo omuntu awakanya embaga z'ekikungo you are selfish you are proud ojjudde pride ojjudde selfishness manya okyaliramu olutinkotinko tonnaba kumanya kyama kya bulokozi why not ezo embaga azaagala babiri oba basatu bwe banaakuŋŋaananga omugole waffe ajjanga kujja mu masekkati gaabwe so aziwakanya alimba kiringa ng'okuwasiza mu gurupu nabuliranga ku lediyo nga bulira kuba kivumirira oba tugenda kuba musajja obuwala obutudde mumaaso ne bujjayo ne bufuuwa siinamu nanditadde wano ne bujjayo ne bufuuwaawo naddayo ng'atuuyanye leero mmwe ntereza layini embaga omugole tebamuwasa omu Ibulayimu yagamba muta Eliyeza genda ayingiza Eliyeza mukuwasa kw'omwana gwe Eliyeza yagenda Eliyeza asasudde Eliyeza akoze ebintu ne bajjayo ebyokulya ne balya okwanjula kwonna kwonna ne kulaga nga kwaliwo ne bawaayo n'ebintu akati kogambe tebamuwasa omu manya bamuwasa omu olw'okuba gogaggawadde siya tekiriyo
okusonda kikulu lwaki omugole amanye ebyo nabyegatta mu bawitnesses era nze ennaku zino bagamba ntera bagamba abagole bwe nkuwa ssente nziwandiika bw'olinoba ogenda kumpeeramu interest toyina kunoba nze ezange nzisonzedde ku kirala n'olwekyo baganda bange okkirizibwa okkuba embaga ez'ekikungo amalala gaveeko ssente muzisigaloti ez'ekikungo zitera okubeera sponsored kyetwagalawo butukuvu si masappe bwe newoliwasa embaga teri enkana ya kabaka wano mu buganda terisobola ne bw'onooyambala ekigundi nga gundi kyeyayambala ekyaka yayambala olugoye olwakaani reema kadali yali ayaka ng'akyusa kala era oyambula n'otandika kagumba haleluya njagala kubatuza leero taata mu linnya lya yesu leero kwatula kugenda kuba bwe kuti nsooka balokose abayambula empeta bo nembeenenyesa ate nensabira ku bantu ogenda kwatula bwoti ayi yesu ayagala okuloka kwensoose olwaleero nze mulokole gundi ng'oteekawo erinnya lyo nsazeewo n'omutima gwange okulokokera ddala era njetula n'akamwa kange ndokose amanya gange ganyweze mu kitabo ky'obulamu mpa okubikkulirwa mpa okutegeera weebale yesu ndokose kati ate ab'okwenenya buli yasuula empeta eyakikuba mukazi wo abayogera mbukuuma buuma yona ebyuma tebitusiba fe tuli ba mwoyo toli wa mwoyo oli mwoyo mu luzungu gwe bayita spirit naye nga kuliko akagambo evil you are an evil spirit kati ogenda kwenenya osooka obeerawo omwoyo ogenda kwenenya gamba yesu olwaleero nenenya ekibi ekyolugezigezi nenenya akajanja nenenya okuleekaana ennyo nnyo nnyo ate nga amagezi si mangi nnyo nnyo nkyenenya era okumanya nkyenenya njatula nti empeta y'abakulu njatula nti endagaano nkulu njatula ti endagaano okuba complete buli mukago guba n'akabonero nkitegedde okuva leero era ŋŋenda kuzzaayo omuwala ng'omusajja we tannaba na kufa si kulwa nga omutegula ne yagenda okumuwasa n'afa kumbe we yali yeewogomyeko bwewogomye n'olwekyo ŋŋenda kuzzaayo omuwala kyatule nkomyewo omubereberye weebale yesu gwasonyiwa ebibi amiina taata mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu nsabira abawala abato abalowooza nti marriage sekisi mbasabira sekisi wa kintu kya bulijjo n'enkoko zibikola ebyo n'embwa zipulayinga sekisi n'embizi zipulayinga sekisi marriage kintu kiwanvuko mukama kyenva nsabira abaana abasingo abalowooza nti bikolokolo agondegondi byakweragalaga kusiiga mimwa nobeeraawo gomwa guliga gokonye abalowooza nti bunaakani naakani
Mukama basabira bategeere obuziba bw'obufumbo, bategeere nti obufumbo tebuli musamale nga bwe balowooza ng'aganze kati banyambiraki bannange neefuna omusajja wange tuba tukayanamu ki mubuuza onolya ojalya si byakwogeza gwekyo. Mukama mbasabira emitwe gitegeere obuziba bw'ekintu kino, mbasabira obawo okubikkulirwa nga tannalayira nga mpapiriza nga tonnalapinga. Waliyo ekintu ekirala mu linnya lya Mukama waffe Yesu, Mukama akikubikkulire. Mukama akuwa obuvumu bw'oba oyingira ojje na mutima, ojje ng'omaliridde ng'obaze byonna ng'obikkiriza. Mbasabira abo basingo, mbasabira era mbasabira abavubuka bawase bannaabwe, bawaseeko babawase bannaabwe, kubanga bali balowooza tulina kye tubalyako ennyo. Bawase, mbasabidde muwase mu linnya lya Yesu. Mbasabidde taata, nsabira abaamala okufumbirwa naye ne banoba, nkwegayiridde bawa omutwe baddeyo benenyeze babba baabwe, babagambe nali sitegedde naye leero ntegedde, nali sisomeseddwa leero nsomyemu. Bakomewo ng'omwana eyazaawa, akomewo waakiri agambe ebbanga muwandikidde ebbaluwa nsaba nkomewo mbeere awusigaalo. Omwana eyazaawa bwe yagamba sazeewo nkomewo mbeere mukozi, oli n'amanya nti amenyekedde ddala ate n'amuzza mu bwana. Mbasabira basingo mothers, wali onoba ng'otebwerabidde nti wali wakyuka dda, ogenza okukomawo ku mudaala abaana ne batakulyawo, ekyo kikuleetedde stress. Sazeeko emputa eri fresh n'ogenda odibirawo kati ddayo eri ku mudaala gwo gweno abaana balala. Mbasabira mu linnya lya Yesu. Mukama nsabira n'abufumbo abakyabulimu, Mukama abawe entunula esingako awo, buli omu atunule mu ngeri eri beta eri desirable. Mwefeeko bakazi mmwe, tuwasa omukazi omuto tutwala mukemebwa awo sigala nakusooka okunaaba, wenna otambula weggundawo bweggunzi. Ntubatambula ng'abasoba sitayiro mpya kati w'oku muntu gwatambula gwogenda wenda ng'olingaga gwogenda obukabubusi ng'omujonkeza oti kumanyuka mutambula musasana busasanyi ng'emwanyi. Mukama abakuŋŋaanye, abawa amagezi mmwe bafumbo mmwe, mwekoleko. Mukama olumu nayimirira wali nga abafumbo batwala obutebe mu kyaki, nentunulira abafumbo nga baawukanira ddala ne basingo nga bonna bajjudde emikuyengo, bajjudde ensaamo, nga bonna obalaba ebuzibu obwereere n'ennaku neŋŋamba mutaata saasira. Bayambe buyambi, tuwe commitment. Abasajja bawa amagezi gwe mutwe, tereza emitwe gy'abasajja. You are the trouble causers. Wapakulayo waki omwana w'abandi nga tojja musobola? Lwaki wamupakululayo? Oyo bw'aba akulemye n'omulala ajja kukulema, n'omulala ajja kukulema, ajja kukulema. Buli alemeddwa okulunda enkoko eŋŋanda n'enzungu tazisobola, ne kuloya tazisobola, n'ez'amagi tazisobola. Tozuŋŋana mu nkoko ezimu bwe zikulema, enkoko zonna ziba zikulemye. Mukazi waba akulemye va ku bakazi, va ku bakazi, tukulangirire nti oli mulamu. Taata byonna mbisabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Amen.